Hi guys, welcome to my channel. My name is Aida Birungi. Kakatura lelo mbalete dengeli joinzo kola mbekare business. Mbekare zimu na mulimu okutunde migati, cakes, donuts. So ngo gendo kola bakeries, chikwe tagsayo ebintu nga bino. Mubintu yo gendo kosa mulimu utensils, omulinga bowels, zo gendo kosa. Ngokola cake oba bakeries, then mulimu sugar, mulimu flour, ebintu ebikolebwa mu bakeries oba ebintu associated with bakeries bina already made market, in that okuva bwe batandika producing ebintu bya bakeries ng'emigaati emyaka mingi zize zibeera ne steady market ng'abantu abewaka oba abantu bajetanira nnyo abalina families, so ekyo kitegeeza nti zirina steady market ate nga tezirina nnyo risks z'amaanyi. So gwagenda okukola bakery business, it's better not to enter business yo kubanga already it has a steady market. N'ekirala, bakeries zino ziri nutritious and ate n'ekirala bakeries zino ebintu ebikolebwa mu bakeries ng'emigaati, cakes, ziri nutritious, zina some fibers, kyovola abantu bazettanira nnyo. Kakati gwagenda otandika bakeries, kiri better n'olonda niche. Niche yeringa type of business of bakeries you're going to start. Kuba bakeries mulimu business ez'enjawulo. Nga osobola okukola small retail bakery oba n'ogamba nti ogenda bela wholesaler. Ng'oyina wholesale plant ekola bakeries ez'enjawulo. Osobola okukola cake shop naye eri under bakeries, so osobola okukola cake shop. Bw'oba omaze okukyuzinga niche gy'ogenda okukola, niche eno somehow sometimes eri determined by your capital oba business ki gy'oyagala. Oyinza okugamba nti zigenda kutandika small scale business oba a larger scale business, so bw'oba olonda niche olina okukonsideringa capital gw'oyina. Ekyo bw'oba okimaze, number 2, skills and knowledge. Kijja kwetaagisa nnyo skills ez'enjawulo, naddala mu kutabula keeki, engeri gye bakolamu keeki, ofumba batya keeki, ebiki ebyetaagisa, bipimo ki ebyetaagisa. So bw'ogenda okukola bakery business, kikwetaagisa okusoma, okufuna some training on how you can bake the cake and other bakery products. Kijja kwetaagisayo inquiries mu ngeri gy'ogenda katugambe wa ogenda oteeka business yo. Inquiries zino mulimu competition, bw'oba okola bakeries kikwetaagisa n'ofuna ekifo ewali little competition, kubajjukira bakeries zino bw'ofuna ewali competition sobola floating emigaati gyo, so make sure you do some inquiries before you start a bakery business. Ekyo bw'oba okimaze, mulimu number 3, requirements ezeetaagisa ng'ogenda kola bakery business. Mulimu industrial sized oven gy'ogenda okozesa ng'ofumba emigaati, mixer, weighing scales egenda okuyambako opima ebipimo katugambe fly enkanata sukaali, so enough na weighing scale. Chillers nazo zeetaagisa ng'okola bakery. Food display containers mwogendo displaying a bakery's products zo nga migati, bread, cakes, donuts, so wetaagayo display container, cash register n'ebirala bingi. So ng'ogenda tandika bakery business kikwetaagisa n'ofuna katugambe many quotations from the suppliers, making a sure ofuna quotations ez'enjawulo okuva mu suppliers ab'enjawulo, olabe baani ba supplier abagenda osupplyinga ebintu ebiri of higher quality nga wheat n'amata. Bane bw'oba okola eno bakery kijja kwetaagisa n'amata gakuyambako, flour. So make sure you do quotations
ofune ba suppliers abali best okusupplying ebintu. Hire workers. Bobo kola bakery business, chikwetagisa okwayalinga n'abakozi. Abakozi betagisa nnyo mu bakery business, so make sure you hire trusted people abali hard working. Kubeno bakery business requiring working long hours. Osobola okukola emisana n'oregulo. So make sure ofuna abakozi abali hard working basobola okutambuliza business yo bulungi nga nawe bwogi managing obulungi. Number five, choose a name for your bakery. Funa erinnya lya business yo. Tugambe bakery ogenda gituuma linnya ki. Nga bonola bakiddawarime, bakola emigaati, de novo, so nawe funa erinnya ly'ogenda otuuma business yo eyalya bakery gy'oyagala okola. Osobola okwetuuma erinnya lya famire yo, so make sure you choose a name abantu kwe banaasobola okumanyiza. N'ekirala erinnya lijja kuyambako bw'omala oddifuna. Katugambe ogenda langa business yo erinnya lye lijja okwetaagisa. Ne bw'onooba ogenda registeringa business yo bajja kubuuza erinnya lya business baliyita batya. Ne bakasitoma bw'ogenda okuba ng'okola marketing and advertisement kijja kwetaagisa that name still. So make sure you choose a name. Osobola ofuna ne physical location bakasitoma bwe bagenda okusanga bwe bakutegeerera nti kati bwe manjagala emigaati oba keeke ennungi ngenda zijja waagundi nga bamanyi wa w'oli best w'obeesingira. Jja kwetaagisayo some costs ezigenda okuyambako nga operating a business yo. Mu costs ezo mulimu cost of transportation, airtime, ez'abakozi z'ogenda osasuza abakozi, so make sure you know all that. N'ekirala costs zino zidipendinga ku size of the business, so nga tonaatandika n'ezo osobola oziketa oba ozikipinga aside n'omanya zino zigenda okukola nga cost of production. Mu requirements endala ng'okola bakeries mulimu land and buildings, ya kwetaagisayo ofune ettaka w'ogenda okuzimba bakery plant yo. Kale n'owona renting ekifo kyonna mu tugambe eringa location mwogenda okuba ng'okoperatingira. N'ekirala kijja kwetaagisayo firewood oven ng'ofumba emigaati, kyetaagisa oven. Mulimu mixers, prover system, donut stove, awo ng'ogenda kola donuts kijja kwetaagisa donut stove, kijja kwetaagisa trays, tins, emikebe mwogenda oteeka products zo, furniture, slicing machine ejja kwetaagisayo, then kijja kwetaagisa ne van oba distribution car oba anything you can use to distribute your products. Kijja kwetaagisayo some plastics oba packaging materials ng'ogenda kukola bakery. Production costs, kijja kwetaagisayo wheat flour, omunnyo, salt, sugar, yeast, improver, water, vanilla, cooking fat oba cooking oil, packaging materials, labor abakozi b'ogenda okozesa bijja kwetaagisa naye ali part of production, utilities omuli amazzi n'amasannyalaze, water and power, marketing analysis oyina okumanya akatale kayimiridde batya, competition eri etya. Ebyo byonna biri included in marketing analysis. Genda ku ground osooke osome embeera nga tonatandika bakery business omanye nti bwe naagiteeka mu kifo bw'ekiti neekola amagoba ge njagala. Naafuna bakasitoma, bantu abali mu kifo ekyo bettanira nnyo emigaati, so make sure you do market analysis before you start this business. Twagambye nti emigaati it's a household item, so gibeera nested market, naye ate ekyo tekikugaana kugenda kulaba bakompyutazo bayimiridde batya. Kubeera ne bw'onooteeka business ewantu nga waliwo abatunda emigaati bangi era jjukira competition egenda bbaya amaanyi, ate ekyo kijja kuleetera okukola sales entono, so make sure you do research, enough research. Kati ekyo bw'onooba okimaze
Ekirala kijja kwetaagisa advertisement and branding yourself. Kino tukyogerako nnyo kubanga kya makulu. Advertisement oyinza okukola door to door, word of mouth, use of social medias like Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. It's also a very good platform to market your business. You can use newspapers, radio stations. You can do branding, you can do flyers, business card buli wotambula, so we're supplying abantu bo meeting and over our business cards ne bazigabira abantu. Osobola okugenda mu church n'ofuna emikwano, katugambe najo n'ojiwa business cards. Make sure you really market yourself well, your business. Doza yeyo yengeli joinza tandika bakery business. N'ekirala amata gakola nnyo nga bakola eno business ya bakeries, kubanga cake zetaagisa amata ng'okola cakes, icing sugar zetaagisa yo, ne sauce pans, flavors ez'enjawulo z'ogenda oteekamu cake. Oyinza okangenda kola chocolate cake oba strawberry cake, nazo zetaagisayo ingredients ez'enjawulo, spices. So ebyo byonna oba oyina okubimanya ng'ogenda kukola bakery business. Ndoza byebyo ebyetaagisa ng'ogenda okukola bakery business n'ebirala eby'enjawulo. Osobola okukola mu research n'omanya ebisingako awo. Mwebale nnyo okumpuliriza abasubscribinze ku channel yange, mwebale nnyo okusubscribinga. Abatannaba subscribinga, please consider subscribing. Don't forget to like, share, comment and turning on notification bells. Notification bells zino ziyamba in that bwobanga nkoze upload ya new videos osobola getting notified in case. By returning subscribers mwebale nnyo okubanga mukomawo okulaba videos zange. Thank you very much.